Ebibuuzo bingi ebiri mu kwebuuzibwa bannayuganda ab'enjawulo. Nti olunaku olw'enkya z'ennaku z'omwezi nnya ezaalangirwa ekibiina kya National Platform omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine asinga okuba emitiyana tujja. Wabula kunaku olwajjo press yavuddeyo neewera enkuŋŋaana oba okutambula kwa National Platform olw'akabenje akaguddewo emaya. Mu budde mpawo kaaga n'ekibiina kya National Platform kyavuddeyo nakyo nekiwera oba nekiyimiriza entambula zaakyo n'olukuŋŋaana obadde lugenda okuba emitiyana, nekitegeeza nti kijja kuba kitegeeza bannayuganda ku ki ekinaaba kiddirira. Ate nno wetwogerera bino era poliisi ezzeemu neeyisa ekiragiro ate ekirala. Kasitwe tufune omubaka zaake Francis Butebi asooka atugambe ku mbeera eriwo then ate tugende mu maaso n'okuyisa mu biki ebipya ebitubuulirwa. Ku nsonga ya poliisi okuyimiriza enkuŋŋaana zaffe eza NUP countrywide tour nga yeekwasa akisidenti abaffe mwe mwagiseetinza apo kuba bulijjo mbadde mwagala okuyimiriza ewatali nsonga. Naye kati mugamba nti twavudde ku biragiro ne musobola okulaba nga muyimiriza enkuŋŋaana zaffe. Kye mwagala okuŋŋamba nti bulijjo wano ab'amagye n'abapoliisi bwe batta abantu baffe, mwe mubadde mwekomako ne mweyimiriza obutadda mu nkuŋŋaana zaffe? Aa, bwe mwali mu Arua, mwe bennyininyini mutta Yasin Kaluma, mwaddamu ne mugamba temugenda kudda mu nkuŋŋaana oba mu bintu bya NUP. Mube nyini mwanu mwata luita nabu Kenya. Patro ya mwenge ye mutome de. Nefraka senteza. Chimwagalo kungamba mweko mako kuolo. Nitemuge na kubanga. Muteka patro yuna yuna yuna. Mungunga naza NUP. Mube nyini mwakola aksidenti. Na yenga fetujida beri deliberate. Nemukuona abantu baffe. Paka katiluita nabu Kenya tafaranga bwenkanya. Era ne Fraka sente za tafunanga bwenkanya ngate mweyimiriza ngate mwekomanga ko nechirala mwebe nyinyinyi emundu za mune zita abantu baffe dani che yune yakubibwa mwebe nyinyinyinyi abayimirize nkungana za ffe ngate mwekomanga ko temuge nakudda mukuleta mundu munkungana za ffe. So kino kiri kiriya ndi bino biri set up okulanga mwagalo to stopping naye mukimanye ekintu kyonna nange kisira kyakyo kituuse mwate mukira kistopinga temusobola kutukomako temusobola kutustopinga era obudde bujja kutuuka emitiana tujja. Ku nsonga ya poliisi okuyimiriza enkuŋŋaana zaffe eza NUP countrywide tour nga yeekwasa akisidenti abaffe mwe mwagiseetinza apo kuba bulijjo mbadde mwagala okuyimiriza ewatali nsonga. Naye kati mugamba nti twavudde ku biragiro ne musobola okulaba nga muyimiriza enkuŋŋaana zaffe. Kye mwagala okuŋŋamba nti bulijjo wano ab'amagye n'abapoliisi bwe batta abantu baffe, mwe mubadde mwekomako ne mweyimiriza obutadda mu nkuŋŋaana zaffe? Aa, bwe mwali mu Arua, mwe bennyininyini mutta Yasin Kaluma, mwaddamu ne mugamba temugenda kudda mu nkuŋŋaana oba mu bintu bya NUP. Mube nyinyinyi mwanu mwata luita nabu Kenya. Patro ya mwenge ye mutome de. Nefraka senteza. Chimwagalo kungamba mweko mako kuolo. Nitemuge na kubanga. Muteka patro yuna yuna yuna. Munkungana za NUP. Mube nyinyi mwakola aksidenti. Na yenga fetujida beri deliberate. Nemukuona abantu baffe. Paka katiluita nabu Kenya tafaranga bwenkanya. Era ne Fraka sente za tafunanga bwenkanya ngate mweyimiriza ngate mwekomanga ko nechirala mwebe nyinyinyi emundu za mune zita abantu baffe dani che yune yakubibwa mwebe nyinyinyi abayimirize nkungana za ffe ngate mwekomanga ko temuge nakudda mukuleta mundu munkungana za ffe. So kino kiri kiriya ndi bino biri set up okulanga mwagalo to stopping naye mukimanye ekintu kyonna nange kisira kyakyo kituuse mwate mukira kistopinga temusobola kutukomako temusobola kutustopinga era obudde bujja kutuuka emitiana tujja.
Ndozo ulide obudde bujja kutuuka emitiyana tujja twaligwe mugenda ku stoppinga twaligwe mugenda kumako binonno mbaka zake France mutabye okubyogera kidiride ekiwandiiko kya police yavuddeyo ngewera enkungana za national platform endala obutaddamu kubaayo nga ye kwasa akabenje akagudde maya president Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobwine bwe yabadde agenda e Masaka. Kati nno kibiina kya National Unity Platform nakyo kyavuddeyo ne kiyimiriza enteekateeka eno ebyabadde bigenda okuba emitiyana ne bagaba bajja kukommunicatinga omulundi omulala ogunaaba gutegekeddwa okubaayo nga kyebagamba nti tebaagala kubeera nga basika mugwa na kutta bantu nti poliisi ye yagala kutuvuga kutuzza mu butemu etemula abantu baffe nga erina byeyeekwasa nti Bobi yassa abantu Kyagulanyi alimu kuttisa abaana b'abandi bo kye baagala eyo narrative Kyagulanyi nagala sijja kugibawa bo bakole bye bakola naye sijja kubawa kye baagala endeyendi so naka akabenje nti kategekeddwa ogeza kufuna kye baateeka ku Kyagulanyi kwadde balabanga processions ze ziri so peaceful twali kiberamu kati ne bakategeka akabenje ako okusobola okubaako kye baziteekamu bafune grounds oba bafune omusingi obayimirira okuwera entambula za president Kyagulanyi era nga twategeezwa nti enteekateeka enjogerezaganya za kubeerawo kunoonyereza kuzula ekituufu ekyaviddeko akabenje kano okubaawo era kyonna kigenda mu maaso kijja kubanga kitubuulirwa tutambule n'okukimanya kati mu kkowe eryo mbaka zaake wasinzi naagala nti lwaki poliisi eba yeekubira nga tulabye poliisi ennyini ekoonya abantu baffe tayimiriza kumotoka zaayo temuddamu kuvuga mu motoka kubanga zikoona ng'etta abantu baffe bakuba amasasi terekera ng'okutambula namundu kubanga otutambula nemundu zino tutta abannayuganda batalina musango tetwangayo operation zaayo zigenda mu maaso ate nga nyingi zeekoze nettiramu n'abantu naye national platform yo eri mu kuyigibwa kubanga eri mu kubajja omugaati mu kamwa kati byonna bye bakola babikola kuginafuya kugimalamu maanyi musobole okuleka gino Museveni agira afuga naye bannayuganda tikati balalamu nabyo birwalooza bilalamu ayaso tulabe obaka buno tusabe obaka buno tumalate okulaba ekigenda mu maaso tumanye amazima amatuufu naki waliwo kino ekiwandiika ekiva okufulumizibwa poliisi ya Uganda olwaleero nno era ng'ekiwandiiko kino kigamba kitya tatukiyitemu ffenna wano tutegere poliisi biki byeri mu tugamba ate tulabe ki ekiba kiddako kiwandiiko kigamba nti we would like to remind the public that the police management on 1st June 2024 held any further consultative activities of National Unity Platform NUP as a part of on public and road safety reasons. Nti twongena maaso n'okutegeeza abantu mwena gye muli nti ngalumu omwezi ogw'omukaaga nga omwezi ogw'omukaaga omwaka 2024 poliisi ya Uganda yayimiriza entambula za National Platform obulagajjavu ku nguudo baga nti however we have obtained information and plans by the NUP in Mityana about holding consultative meetings on 4th June 2024 in the district. Mbu nwakwade kiwetu naye mbu bafunye amawulire mbu waliwo enteekateeka za National Platform Mityana okugenda mu maaso n'olukungaana luno nga tebategeeza abo mbu abagwanidde okubanga ate bategeezebwa. Naga nti we would like to warm or intending participants and the other members of the public not to join the
Ayongera ko negamba nti the joint task force will take a very resolute enforcement action in accordance with the law against any illegal acts in order to promote rule of law. Anti police n'ebitongole ebyawamu ebyegattamu bijja kugenda maaso n'okulanga bikwasisa amateeka mu busingana abakola kyonna ekimenya amateeka. We therefore urge you, the public, to observe law and order. Knowledge of Sava, abantu bonna kugoberera amateeka. Nekimanye bano bagenze okuyisa bino just bano bagala relevance kyemaze okulaba police just yagala relevance kuba bagenze okuyisa kino wele national platform yabadde yayimiriza dda entambula zaayo negambe ejja kubeetubuulira ku kiki ekina bakiddirira kaye police bwevaira yemu neddamu neeyisa ate era kiwandiiko omuyoguba munene olaba official statement ekibiina kya national platform kyafulumiza gundi nene naye ngenda just akutaka kapati akolagano badde bayongezaayo nti once again kanjaga kano kenga bayimiriza entambula za national platform once again we want to assure the people of Uganda that despite those challenges the revolutionary train will reach them in all corners of the country one way or the other. Nti tutegeeza nti tuyimirizaamu entambula zaffe oba enzija zaffe zetugenda okujja emitiyana okutuusa nga tumaze okukungubagira baganda baffe ababattiddwa batusiddwako obulabe kitalo nnyo kitono kitalo ddala tunaamala obakungubagira olwo ati tulabe ekinaaba kiddako. Kale byebyo binyagadde okubalaga nti mitiana tetuliyo teruliyo kibiina kyayongezaayo ne polisi eremeddeko evewoza simanye temugenda embwe yaga kudemoralizinga naye nga toledde tewaliyo olukungaana ffe tukimanyi nekibiina kyasazaawo kyenjagadde okubalaga nekyo polisi mulina okutuzi mugende mpolampola tewali nnyo kyamaanyi mutuyanira bule mbaagala nnyo mwenna abaliko omukama katonda dunda lugabanamutagika gwensaba bankuumire tujja kuba tuddamu banange mweraba.